nawe obadozise luno olubuto lukuliza aba osimanyi soko je bisambi soko je waliwano omwana yayimba wano akayimba kati alikapya mbuffe tuli balungi tewali yakyama teyakulaba kutomanyira nze nakyama wa omanyi buli kimu ekyange bwe kiteredde waliwo bwe yatuuka n'agamba mbu alina ekyenyi kimulinga ndabirwamu ani gwomanyira nina ebyenyi byange ebirala obula tusaagala kummanyira kati kolaba oti tambula ogende ondese wakanze mukyalawo okomewo okulageraavo otye nakakufuna wakanfuna kale nkomawo sigale ewaka era sigadde waka bannanga omulenzi ondageko woyisamu bbaawo nga wakanga omulenzi wange oba mukubireko ku ssimu halo ani oyo yenzi mwagalwawo mukwano bannanga mulabe ng'ali mulaavu ebambi kulikayo switi onde nesiraba nga kuhaga etanyuma nkwata bulungi onyweze naye obeera gwe nsobola okunyweza naye nawe oli musiru nnyo kakati tukomyewo mukwano kankutikkuleko mukwano kuterefoni akaveera n'akamutikkula n'akasisa ebbali ndagala ako empya naye ng'otuuyanye nnyo ntuuyanye mpawala mukwano nkitegeera naye kaakati kyetuba tukola mu kifo ky'okulya tusooke onaabeko togenda walanyo ekinaabiro twakituuseemu dda jjamu engoye njagala nkunaaze naaza kaakati ekyangu ekyo wakitadde sayidi kitwale nti atofaayo nze mukuyiiya obuyiiya sembere eno nkunaalize ewali ettaala eno laafu mpya kaakati bane soka okwatire kwata wana akazindayiiya ekyangwe yiiya mulabera abuya omukyalo ono genda oleete ekyangwe kiki ekyo naawe oyambala gisipi atamanyira banereka tuterera sesonya bwatafa atuka kulyengete onzita eriraba osuleta onzita